Bino bie bipande ebirage ebintu ebyenjawulo nga bitekebwa ku nguudo. Eno y'emu ku nkola ey'okulongoosa ekibuga ng'era bannannyini bipande bano baweereddwa okutuuka ng'ennaku z'omwezi asatu mu lumu omwezi guno okubijja ku nguudo. Kampala Capital City Authority ewadde nsalessale wa nkomera y'omwezi guno okulaba nga bannannyini bipande bino bonna bakola ekisoboka okutereeza n'okuggyawo ebipande bino mu kibuga. Omwogezi wa KCCA Peter Kawuju agamba nti abantu balina okufuna enkola endala ey'okutegeezaamu abantu emirimu gyabwe okusinga okugendera ku nkola enkadde. Naye twabagambye abantu nti tetujja kukkiriza posta mu kibuga era nga bwemukimanyi nga tubajjukiza nti balina okukozesa emikutu emirala egiriwo nga TV nga radio kubanga bino ebipande bifaananya bubi ekibuga. Wabula era mu ngeri y'emu ekibiina ekitaba bano bonna abaddukanya ebipande bino balaze okwennyamira eri KCCA ku nsonga eno. Ssentebe waabwe Kigongo Brutua annyonnyola bw'ati. KCC byeyeetaaga mu ffe, naffe byetuyeetaaga mu KCC tusobole okutuuka ku nzikiriganya nabo mu nsonga zino ez'okutereeza ebiwandiiko byaffe ebikwatagana n'ebipande byaffe mu Kampala.